Abatuuze bano bagamba nti enkuba yatandisenge yokusaaga wabula gyebyaggweredde ng'evudde mu muziro gw'amaanyi ogwayonoonye kumpi buli kirime wamu n'okusuula amayumba gaabwe. Bano babadde basobeddwa nga bagamba nti tebamanyi kyakuzzaako nti kubanga n'ensimbi zibadde bakozesa mu kulima beewola neewole. Abamu ku boonooneddwa ebirime byabwe kwe kuli omutuuze alinayiika nnamba y'ennyaanya nga nazo zoonooneddwa bya kitalo. Abamu ku batuuze tebasigazza wakwegeka luba oluvannyuma lwa kibuyaga abadde mu nkuba okusuula ennyumba zaabwe ku ttaka. Twajiddwa kati Mukama Katonda tumanyi mu kyeyatukoze. Tubala twetaaga abazira kisa asobole otuyamba. Atuyambe tuli mu looni. Nga bw'olaba ennyaanya abaaguliddwako amayumba bangi. Wangi buli omu bannange tetulina kyakukola. Buli bw'olaba ennyaanya zino n'awalala gy'olaba lumonde buli wamu abantu bali bubi. Naye tutumira ku kyalo kuno. Ninayo ebijanjalo yiika bbiri. Ne mawogo omuzira abikubye n'abimalawo ndi mu looni nsaba buyambi abanyamba abaana tebagenda kusoma. Nina amabanja nga bwemmanyi embeera gye tulimu kati eri mu ggwanga. Bye byange mbadde nsaba gavumenti yetusuula omukono ku bintu byaffe ebyayonoonesa olw'omuzira. Abakulembeze mu kitundu kino nga bukulembeddwa mu meeya wa Kasanje Town Council Zindagaira Jonathan basabye buli eyawola abantu bano ensimbi okubakwatirwa ekisa nga babagumiikiriza balabe butya engeri gye basobola okuzisasulamu mpolampola. Era obirengera wali ku mutala wano byonna byonna saasigaza kantu konna mawogo yonna nsaba gavumenti esobole okunnyamba lwakuba nti nafiiriddwa ennimiro zange naaka n'ebijanjaalo hiikeemu ne muwogo ne lumonde n'olusuku byonna byonna byaweddeko. Omulanga eri gavumenti ebitongole ebigwa mu kitongole mu mbeera eno ya bigwa bitalaze tudduukira abantu bano abekasanje naddala bulumbu abafunye ekizibu ekiti nga twetaaga emmere enkalu okusinza bwe ndabye wano twetaaga ensigo twetaaga endu z'ebitooke emiti gya muwogo egy'okuddamu okusimba n'ensigo ya kasooli okuddamu okusimba. Yekizza Richard ssentebe w'ekyalo kino asabye buli yenna asobole okukwasizaako abantu bano okusitukiramu nga yatega ogw'ekyaye kubanga tebalina kyakuzzaako. Ennyaanya emisiri yiika ettaano okusoba tubasaasidde ennyo bannange kubanga ate ennyaanya zo zibadde zaateekako dda ensigo zaazo nga zireka ddala zinaatera okwengera naye zonna ziweddewo zonna ziwedde omuza gwazimazeewo. Abakakkamu okubeera bazira kisa batunule embeera gye batuuseeko bwe bawoze ssente babakendereezeeko ku bbanga balyo baleme batawaanya mu kubabanja ssente.